Shafiki, ga blessing. Simani wala bidemu akati nti wali wa. Amagara mikono ja Shafiki.
Gana maka. Yes. Mako, mekono je Shafik. Yes. Anti katika nkujukize. Mama wangi yayamba Shafik kubela ngabela gana maka. Nze ngaina ko binzo singa ku Shafik. Oshitegede. Buliwa. Oshitegede. Buliwa. Nati wenu wewe osigala kwa mse mama wangi yamya. Kati nsongeri bweli. Tomali ya misira. Wasa gara kumara budde wani. Oyongera kunyiza bunyiza. Mama nze. Esongeri bo. Eliyeze ko ne mu. Owulira. Maliriza bineno ngamba kuba sina buddebo. Nange sina bubo. Chenda gara chini chintu wachi. Wani mungu mkwana. Shafik kusigala mugana amaka nyoko ebanga lya mu ali ko ese bulungi nyo atambuzo bulambwe na amaka yes inzo mwana legend aze kufile yes ndi Shafik asigala mugana amaka yes ebo zengani kasoke ngufu nzenzize ngani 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 ndagala Shafik aje to obata manyi aba jajenza byenkwata aba kumanya ta kumete byenkwata okole chi ensongezi ndese kuzimaliriza Uzimaliriza ngani? Ojatege mu gaso kwange. Ngabino bena biwedde. Saga amanya mu gaso gosina na kiza kwenza ko. Wasawe, onaba amuna katola. Ya. Mama zazalo olga. Sina ba amuna kajisebo? Kachandi zebanya gara kuyingi. Kuyingine ngani nawe? Ensonga zizo kumaliriza. Ati bone to nkwatirira. Atomutisa ti, sasikwa mu. Sasikwa mu, sasa mesa bagise. Imba yise. Sikwa mu lese. Etimukwa nakuye. Atene kisina achicha oyagala woni wandi baje mugezi no fira. Kapita wo. Mama. Itewa. Oyitewa. Ensonga. Oyitewa. Ati ko sabo tonkwatirira. Tonko atagwe. Gamo msajja wante. Gamo msajja wante. Jo soko muleke. Gamo msajja wante ngasina bako chemba kola neno. Gamo msajja wante. Bone muri wa mama age siwa chita muunze ko. Nyoko namukubide de simu. Namubulira. Ntinyenda chara ko mugana amaka. Nambuza ku nsonga zi ne munnyonyola. Osha burungi nyo. Bobo yagara usoro mukubira. Sagala ku mama. Ne namba yenjina wa. Abo jina bela nayo. Jina. Bela nayo. Owulira. Bela nayo. December 17. I'm calling you. December 17. I'm calling you. Kati then kanyingire. Ukoleje. Anti kati naye agenda kujja. Ajja. Oroza bikoma wanene. Yaba bikitabe kuma abali kuma niste binkwata kunaita mugenda jingi. Ba mubo. Saba no tomvuma. Ataka chicho yiza. Saba no tomvuma. Chichi. Toyina chogenda kula. Kati gwe osonge muze ngalo. Ne mwe banaye. Mwala kujja. Mwala kujja na mtu obije maso mloza mugenda mwe mwani nesonye. Teri agenda kwesonyiwa issue eliage yemu kudabali nyingire bobo yagala eno yagala kishwaterese chinjagala kusetoli nyasa yagala kishwaterese na ati tondekani uyagala kishwaterese chembuza sikwenda kugenda kula ugenda kumugenda jingira munyuma tumugenda jingira mta buzi buzi mta tumugenda jingira tugenda jingira munta kwa inta ndamu sejawanti kamo Chichi. Kwa kama msajja wante mukamba ante. Andi kati kiliziganya nangi. Kama msajja wante zikizanya ye kumanyi. Kiliziganya nangi. Msajja wante. Mukamba ante. Jo. Mwenta. Mute. Mta. Mureke. Mta. Mta. Tawule se bagambye. Mta. Ajja kuta singo kiliziganya nangi. Zikaliziganya na mwemba manyi nta. Abantu abategeevu. Abamanyi kye tukola. So, bonna ko kweyisanga omutumba abo. Abantu abadde agala kuleekana, singo leekana. Twereka. Mugamba ate oyagala kulwana bwe buzibu. Mugamba ate. Oyagala kulwana bisa kulwana nange. Ochubira bulungi. Nemba sisobola ne mugamba. Mteka tokwata ko. Mugamba ate mamani. Wenta. Enta. Gamu sajja wange. Kati chiri wechi. Chiri wechi bichi cha wame kwasa na. Mugamba. Mugamba sisa kukwata ko. Mugamba chi. Owulira. Ensonga eri emu. Mugamba chi. Kana amakale gabanga ganyinyo ko. Che chikulesa mu cha. Owulira. Eh. Ku myaka jo. Nyaka jange chojimanyi ochimanyi kwa yazalia mulabanga bansimika gwe ochimanyi okuze kutuka otochimanyi okuze kutuka no bwe gamo msajja wante boli ba ufunya omusajja omusajja be chikwe yagena munte ke kwenta gamo msajja wante atu musa si wahindi anti mgamba anti abagodera abaga akola mulimu gwe mulimu gwe songeri gwe yemu munje mwe fulabe bicho mletana buta jokta ina manyi kagambe kante kaina manyi kale wejeo wejeo obata ina manyi wejeo Wejeo. Mugamba. Nsongeriemu kubulya bine bigambo. Kubaze sina budde. Mugamba ki? Abato ina budde nako isekwa. Njagala omanye chintu chimu. Nene ndisebu. Eta. Ok.
kule. Ah, tewe changa, we changa ti. Nze kwa yokunkwati agone we. So me na bala nze. Nze zwa fe muni mukuzo. Soko mleke. Jo, soko mte. Mte. Kati nyaga ro we ise burundi. Ne sa burundi bichi. We shere rina cho swa kula wo. Se oh no, nze yele che na ziku sa mle watu nula. Nsonga eriwo. Nsonga cheriwo. Omwami gole ta wanenu. Saga la kudamu. You're not going to be able to get a little bit of a Shafik, nchime tu yagala mtu nulida. Na ye, yaliku musanjiwa. Mejuna uchimanyi. Oyo dogo. Si dogo, musanjia mkuru. Omuntu wa kutuwa lida kuwa mkazi asoka. Abuleo katindoza na kutuwa la wakubiji. Omu wagira. Sewu. Richard. Nola wa mnonga alunze mkazi. Kanzi jeku neka masiki. Kubakati. Chamazima. Nsonga zino zansuseko. Kituufu enteekateeka zaffe twali twagala maama y'abamanya bineno byonna. N'embitunuulidde ne ndaba ng'omu mbutuufu gye nattabula okuva ku lunaku olusooka paka ku lunaku olukola ki? Olusembayo. Richard. Nkutuuziza kumpi n'omulyango kuba mmanyi bwe binaakuyitirirako obungi. Ogenda kuduka. Sobola kuduka. Ogenda kuduka. Sinsobola kuduka. Sina kina kulambucha. Richard. Lwaki mutufu mukazi wa munno omutwala. Oli musajja. Mhm. Oli ali mwana muto. Atwasi tukati, uzitukati. Manyi manyi. Si manyi. Naye kyembuzi zoganyo kyenziramu. Mhm. Ye ali mwana muto mukazi. Omukazi
Era yali mwana muto okuba emyaka 18 sitaba muntu mukulu. Kati ate bw'aba yali mwana muto lwaki yafumbirwa? Tekyali feya. Oli musajja omanyi omuntu sente zaateeka mu kazi. Nako mwami singawa. Kati abuuza biki ebyekisiro? Si bya kisiro, mbuuziza nsonga. Naawe osobola okukemebwa, naawe ekisobola okusanga emabega eyo nga kibadde ng'ekyange. Naye ati lisitiko gwe obadde okimanyi nti walina omukazi. Ono mwagenda ogenda okukyakala ng'okimanyi nti oli mukazi we. Ekikutandisa omukwana kyekyaki? Simanyi mannya g'obulungi naye kituufu. Nze Segawa. Mr. Segawa. Yes. Nawe gy'oyita ayita totunula ku muntu n'okemebwa. Bwe nkemebwa, bwe mmanya nti nno mutuufu aliko omuntu oba omuntu we. Lwaki mba ngenda mu maaso naye? Oluusi. Ekintu kye bakola kyali kibi, Richard. Mr. Segawa. Soko kiliza nti nno kyali kibi. Ekintu kye bakola kyali kibi. Munno n'omutwalako omukazi mu bintu eby'okusaaga, mutuufu tekiri fair. Ekyo kikkirize. Mr. Segawa, nga bwe nagambye ke mabega awo. Oli teyali mwana muto. Kituufu. Yeetegeerera era yakimanya mukazi mufumbo. Okay. Oluusi tuyinza okwogera ku nsonga ezo oluusi nga tugezezaako teekawo mboozi n'omuntu naye bakyala bano balina obuzibu bumu buli bigo bye tufulumya abasajja balowooza biba bituufu. Kati wali omulimba? Slake yali mboozi. Naye okimanyi nti wali oyagala kukozesa mwana wa oba mukazi wa munno mu kifo ekyo nga ye eyamuleese talina n'ekimu kye yaafunye. Gwe yagamba. Okumukuba tewabasanganga mutuufu bali mu kifo balinga abali. Saamukugaana omulundi ogwasooka. Gwe yagamba. Amusooke mu nzire mu gwe yagamba. Omukazi yagamba ani yagamba? Ahuza biki ebyekisibu? Katusobola okuwuliriza wano gana amaka. I give the respect n'enzi gya gy'oli. Kati kaakati, gana amaka ogalaba. Ono omwami omulaba mu gana amaka, abadde agamanyira abadde ajjawo. Nimbye? Ekyo si kituufu. Leka kunsudya ba. Richard! Ono fala nga ajja wa nini? Shafi, bwe mbamba wadde obudde bwammwe mu kikwase nga wakakasa. Ono fala nga ajja wa nini? Kana byakisiru byangamba nawe. Totekawo mbeera, maliriza ekintu ng'omusajja. Wamukuba nga muli ku beach. Ekyo ne kiggwa. Olwansonga namusisinkana omulundi ogwasooka ne mugamba amwesonyiwe. N'alemeramu oyo fala. Talina kyangamba. Nkikolere ki nze ng'omuntu nyumya naye n'andagamba akkiriza emboozi gye. Kati kaakati, mukulu Richard. Njagala okkirize ebintu bino eno. Okikkiriza nti gwe mukyamu. Tewali bukyamu, Mr. Segawa. Watwala omukazi wa munno. Wuliriza, omuntu bw'abanga mukulu, tebakusiba mugwa ne bakutwala ku ttale n'okkiriza. Naye bw'obanga oli mufumbo ng'okimanyi omukazi olina ky'ogenda mugattako namukolera ng'ate ono alina future ye, lwaki oba mumulemesa? Kati nze bwe nkugamba nti omukazi yankema. Omukazi yankema oba gwe wamukema? Bwe nkugamba nti omukazi yankema. Yeyereeta. Mr. Segawa. Yeyereeta. Mbuzi atenze jyo mya sijitege. Kati kaakati benawe nawe ebini. Owulira. Naye omukulu ono nga we yeganye nti no wanino tajanga. Wugambe tujangawo. Sijangawo. Nze kye nina bwe bujulizi obulaga nti wajjawo ko waneno. Sijangawo. We kizuuka nti no wajjawo ko waneno. Todda muli nyamugana amaka. Sina buzibu nakyo. Omukazi okyamwagala patience. Nze mukazi we simwagala. Okakasa? Simwagala. Si wuwe. Wabula okyamwagala. Simwagala mukazi we. Naye nga wali omwagaddeko. Simanyi ngeri ki gye mba nkikunyonnyolamu naye. Omuntu gwe wali oyagadde ky'ogamba olina namba nnene nnyo nti ba patience olina mu 10. Patience owaakwa tomwagala. Ate kati Mr. Segawa kati gw'oyagala nze njogere gwe ky'oyagala. Owulira naye ate nze kyekyo kye mpulira. Kale. Ngenda kubikula kompyuta eno.
mbeko bye nkulaga omukuru no manye engeri ya sajjaratira makago mama ge yakuwa oyofala oh no segawa naye kye nkusaba kimu kubera mutaka rekanyonyole obadde ki atata ajaje tumalizize nsonga zino mwaku ate walema nyoze kugaba oze kugabana bya bugagga ndino kati kino change kino cha one not uze sote zye yaliko mukwano gwange Shafiki nateze binwe mulese bumutandike byo kunzalawa yaliko mukwano gwo yaliko then kate muchali switch baba cha yagara I don't give a damn atata ndakuze ndinda kolinda ko Shafiki Mr. Segawa Shafiki chichi mberachi soka kanu mberachi ne banange Shafiki, kuna sawa loko kaka na gwe. Bera. Kada shida gaza bina mbeve. Atazole ya nanti. Mbeve kopi no? Amulagi. Sasa. Toyo gera, biyo gera. Kumsaje bimujuza ya kuwa kubichi. Wanatowali polisi ya kutasa. Ruli ya kutasa, kuna teja kutasa. Mr. Sega. If you don't give a dab, wababi ya vichi guwama nyi. As I told you, yali mukwano gwange. Mukwano gwange, namulekanga mukwano gwange. Okitegeera ye nakola ekiki kye yalaba nga kye kijja ekyokulwa naye sobola mulwanyisa naye era gwanforcing you will give a damn gwanforcing nako we muforcing ati wakuforcing kiki kyotegeeza kulaga bwa ekitole bwa kiforcing tekijja kuwa Shafiki mbuzi za chimu nenda sasegawa Shafiki Shafiki kiki ategeza bamukakamu ategeza yeta fayo Shafiki Bwetuba twakiriziganyiza tutule ku meza so that we settle that issue. Otude ku meza oba muntebe. Tutude ku meza kusettle mambera. Okitegeera. Osettle ngoya gara bakazi ba munno. Senyezo kugamba nti no Mr. Sega asimwagalanga ko. Gobo yeke. Nawo bukakafu. Obukakafu bonna we buli waneno. Okiriza mbumulage webu labaganti no buku kugamba nga gwe wena mbutufu oli mu nsobi. Mr. Sega. Taka ni da wodi. Zate nga. Taka. Bulichimu, chona. Chigenda kole wanga wichi ino kolachi. Okole wa. Njagala mubere waneno. Mulabe buli nsonga. Omanye ndi nawe. Mbutufu. Bine bintu. Oli mchamu musonga zineno. Ochoa bulonji nyo. Kale. Katika akati. Lwaki wakirizo okubera mugana amaka nga mulimu abakazi babiri nga tomanyi omu wali omwagaddeko omulala nga omukyamu wali omulala nga omwagala mu kiseera kino eso najja n'owange oli luvannyuma najjangira nga atugubirira nga omanyi embeera ze kale kati ffena tulabira wamusiwe kiri nsonga eri bweri nti bwe nkulaga waneeno nkulaga buli kimu ekiri mu maka gammwe naye njagala okuma obwegendereza oba obukakamu Richard, kuma buka kama shitegede. Siri na manye, siri woku lwana. Buka kama na buku mwenda. Yes, kati nkula kaka na makaga mwe. Wana sobotu mbao kudebwa mwe. Buri mchimu mchiraba. Nenzija. Buri chimu mchiraba. Nebo naga ya litano wa mbembo apisa atazara wa mbasi batekila. Patience. Okuba blessing. Kuba mwenendo ndaba amukuba. Aba amukubidati. Hey, wana wamu? Si wakte nai, na hafe tulia nafuni wei. Muna hafu na odi. Mugende mwonyi wamu, wano si wamu, wani wafu wani nyange. Chitegete. Katunda ya mani. Na hika mwoni, wani wede mgezi. Mpoli? Singoni na mgezi nyo sinya kifuna na rukutu wani. Kupa na urufuna. Raji. Yeah? Mpoli ya wazali ya singoma nyanti. Gukawaka kukubo mwalongosa. Bino bichibi olongosa bichibi. Wabola anobo olongosa la vitaka. Bichi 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 bikula oyasama chisi bikula ngabye bichi naba
Je suis un peu plus de temps. Tu as dit que tu as dit que ye Shafik, urusi na abakazi temubanenya yabikora olw'ensongazi wayizikira Chichi, uzimu chingo shaki Beno naye tonja samira Baba yetano malaya kutanika kunkuba Saga akusirwa lirako Owulira Gendo gaika kazi kwake kumanya mpulira Musiri walireko nyo Leto kukazi temu nyanya chamu kwezi Tolaye kakumeza nevi nzivude no kuvayo Simba wakati Simba wakati ya ibichanja samira Akoze Je suis là. Mwari mchari yao ngamoni mbunga kazi, alikumu namo kuba. Kwa manzali sansuude, samayi malayi tuwaweta mkana ambaka. Kwa jimanyi, nzali sansuude obo laba. Kwa wadimu ni mkuzanyi. Kwa wadimu ni mkuzanyi. Kwa wadimu ni mkuzanyi ni mmeke, msuri yao kunzanyi na kunga mkakagalu zaashi. Blessing mkazi mkaka. Wakala mkazi mkaka mwye wawa, kasa amihila. Mutereze nteza mazina na kuda. Hizi. Hizi bie bitu. So wei sao, tummanyi ila. Mkwagazaji. Mkwagazaji Pasta, na tenge no puta ngo seleze zabwe saka kunsiriwalirako. Abifanana na chaga we sirusiru. Baneka kana. Golumirirwa gwo mumanyi. Osanga na yeye yayi yafuna mu. Golumirirwa gwo mumanyi. Chihugwe nakora ni yafora. Tozifuta. Shafika kiriza, kiriza. Nawe tosobola family yo jikwasa. Fiki.
Fiku yoli tano we kumale miyake itano. Na ye mkubuli lorua yotu boboya gara tuchimalize buchamu. Tujia chimalize buchamu. Heba na. Echimi na uyo kira nyu. Gwayo kira emi kwa minyizo musajwa. Na uyo dogo tano wange na hata azalawa. Na ye mwachatu umuita dogo. Kwa msiri wange na kuna mwana zote leze nchevi. Chasa amidi ya shinga mwa mkini. Dogo kwa vya tenso kukira vya abana ba yanga, eh? Azara wa. Katika akati? Hale mwaze tulambulule store, ate store tuzizemu ate mujira. Ya kusanga, patience akutudeko. Ye mkulooza kwe, narooza, ntino mwina chembade mkula uba. Aba, aba bidi. Mweba se, kwe saka akusira kwa mpulida. Kwe haka mwichiwe, nukari kwa mkazi wale kwa kumanyira. Cheba sichiso atenze chakwa kwa mpulida. Onpulira kati kwa basenze bamaze okungubanjala nyo bakazi kote kalo saa zizi nomukaga nyenyerega sameka wanje yakusanga kutudde ko kusabawa yena roza mwe kirala era ne echanga waneno omulaba Safi, bwato na ulida bubi nyonyonyonyo erecha amuvirako naga mbutufu na msajja amanyira fiki era watambula nogena mukisongo bwe yensonga yotojira bolabe ili ya mukazi wodi yakola ebintu byendaga sibiraga bwe Richard atuze kulaga nsonga yensonga yetajiraga ntino wali yakola hivyo thing na yero acha ate ya mukazi we ajiraga nkuvuddeko kanino no wogena mukisenge okuba ako byonnyonyola olabulo nnyo no gena no muoya uya mbutufu mukumuoya uya ne mulabikanga mulinga bakolachi abale magani oshaburunji nyo nambi mukazi batunage nage Sophie bye chicha te blessing yengenze waka nedda muha nedda kankunyenga wechibadde bachi sibo chiso ne kusanga ngakutudde ko chenda bechimara na nedda nedda nza tonkwaza ko nedda lika kunyenga mazi nedda waka nedda tonkwaza ko Katinono, waneno, tuwe yongere okulaba, wawulira. Omuchara, patience, wanowe nkubuli, ilo bidacho wakana. Bwe mwe changa changa, mwena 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 nga mwe chanzi chanzi. Omanyani kwe ya kubila. Ngalaba ine nsonga za sobolo okwasaganya okusinga gwa gwe Shafiki chaliwa ya kumina Richard era simu iyo nga munyonyola hello chikwana wasiwe ota wana Richard wesobo kujia muna ondala jima mpuri ya chakanya bila kanyaga na kula wako oke nda kuja bambi jangu China nunevi ntangu domtimu omutweje soko jondabe kumkwana. Okay, that's good, yeah? Okay.
Kali chikwani. Kali. Amuita mugamba jangu waneno. Ona nyiziza. Anti ya yaga kutu ulako na uwe changa changa. Singa saina mugasonga mwuchila wa. Kwe kusara au. Wachi ya ndibada kuwe simu. Shafiki. Shafiki. Wachi ya ndibada kuwe simu. Mwuleze ya kubanangi. Kenda. Mr. Segawa. Kakana kakana neto jia kunga ambu unu. Ate katije walua wensonga za itako. Ate ziriwa. Kakana. Wachi kwa yogera nyo. Gana makanga mkulo yu. Kankuli ya bigambo bineni. Waulina. Omosajyo yu singa mkufamu. Ewe wabi yono nese. Kakana wansi. Mkulagemu li insonga. Ewe tubigwe. Tano. Ngo siri se. Mr. Segal. Siri. Nsobolo kwe tambuliza business za. Business cho. Ina business. Nsobolo kwe controllinga. Ati we controllinga. Yokile bigambo bitono nyo. Fiki tujimirirenga aba sajya. Buli omwasi afunye njala. Fiki. Fiki tujimirenga aba sajya. Tufunya njala. Tufunya. Kubanga singa cha kufunya nange mfunya. Nagenzo ukujanga mungu bide simu mujetu malidize nsonga. Hati katika kakana. Nandava chisoboka. Kakana. Kakana. Sibi ya kuwana. Oulila. Sibi ya kuwana. Oulila gala kukuba mungu. Oulila. Mr. Segawa. Sibika. Nazibu omu. Nazibu omu. Sibika. Nabadia sobo. Kasaja kukira wa nage. Kali. Oulila. Katino no. Sima nyobe jechifana njechari chati. Obasiji. Yoyo fala. Era mukujja fala asobola okukola byotasobola kwasaganya. Kananga kasajja kwogera kaneno. Zitano wone ate wandibadde nebaza mu bintu ebimu. Hello, Kwesh. Hey, Mkwano, how are you reaching? I'm fine, baby. How are you? I'm good, how are you? I'm going to go to the house. Ate kati lwacho kiliza abantu okubebali okusumbu. No mama yabusembeza nawe nze so sekweza mmoje so okujwa nene umjesti mama. Ansubira subulo ga mama ati bano baso se bandi komi ne mugoba. Ah mama ya mainze ero dilana ngisibwagala ntulugunya buli. Hey naendo za chimanyi. Nkuba buli toba wabudi just gana. Sina kutte mwamba nalo. Kalinka kuba ngasanga umtene nkasaka skeri nga wenjega kalinga nga mugogo kasuka kasse. Nichi baje chipati okubiranga bali wano nawe. Kuba wanga wanene. Wafe munnaye ne mama yabusembeza nzira zazo nna chembwagazo oko. Ugeza ko chosubulo okubiranga osubulo okusigaza eddembe no bagaba kolecha. Yeah. Era dembe ni akuba kazi nkakuba. Rwako kati bigenze yo mbubi bichankalanye. Nza bivumavuma byonna ne bigenda. Panga stresses ya kuwa zili nyawuli kasera. Ya kuwe kanguru so mkubi denga atena inalabi ya mkulanga. Sili ya mbibis. Ah, tuwewa ilikiria chikuwa anubili budu unje yebiesu mwama kashitudeko vya. Chimkwana. Sina yigamba. Gamba. Sigamba mnayo, gamba chenu. Kujasi mkoye koye emu. Okoye koye emu, Nae. Mbade nzinga ilongi na kasi wako waneno. Ewa. Mja giza kugende ncha. Ewa. Wane u. Wano? Hmm. Natu inacho zenacho. Hmm? Yeshi wanae. Chi. Hmm? Munae nzende kama majaku yomba nkusu zengani. Mwane majastu ze kundaba kubulabi. Mbwa mkubidesi. Mkubidefe ni mkwa matogenda sura. Omukazi kataa mkube. Omukazi kataa nzite. Banange. Nze mbadde wakati mu bantu bana ababiri. Eno waliyo Richard, eno waliyo Shafik. Richard agamba nti gwe Shafik oli mukwano gwange. Shafik agamba omukwano tekitegeeza kwagala mukyala wange. Wansobya siyagala kumanya bikwatako nesonyiwa mbira ako ddala. Eberi amwenkwe ne beekola byonna byonna bye beekola akola naye ffe twaliwo okulaba kye kigenda mu maaso ne tumanya ekituufu. Nani mocham. Kale, wayagala okumanya gye byaggweera. Nkusaba busabi linda wali eri kunako lw'okusatusawe era bbiri tugenda kuba nga tukuteerayo episode esembayo omanye byaggwa bitya. Bannange mufune ekyokuyiga mu bintu binene mutegeere butya ensi bw'etambula kati bano baali bana masomero naye bana b'essomero ne bafuuka ekyambika beekolamu emulimu omunaafuna olubuto ate nabaluggyamu
kati babo bali yao bazunga buzusi baba nyiti bali mulambo abwe bali mukuzanyisa ntumira omuwala sise god subuga olive mata ivans mugula patrick kotrid ababirie neruzindaza jonas mbagala nnyo kale wana wana agalo kutumira ko sobola kunsindikira message ku 070m chenda mukaga ngaga munana atano mubiri tutongera ku communicating kano kala kanja ulo nawe nkuba chegwe nawe nango komyewo okuve bweru ensi ona ina joba demo US wa tusobola okubanga tuconnecting ne tuogera ebisinga ko waneno no tubulira olugendo olwecheyo chicho walabe kucheyo chicho sanze kucheyo na kuchi jolabide kucheyo nawe ali waneno e Uganda ngo ino olugendo olwobulamu mutufu ngo olugendo olwobulamu luli so interesting ngo ina bewaitamu ebitali birungi osobola otubulira nogamba nti mutufu zobulamu wange bwali si bulungi nga si bwasanyu mujje mbabulire ku mboozi nejenvudde wange okutuuka okubeera successful twagala omuntu ng'oli successful kubeera successful si kubeera mugagga wabula kubako nekyo batandika n'oba ng'okyachivingamu n'obaako neddaala w'obeera so tetwagala muntu okubeerawo nga kuva watandika okola kintu kimu n'oba nga kuva watandika oli ku bondi y'emmotoka tetwetaaga twagala muntu atandika okusobola okubanga mbutufu tu inspiringa abantu abalala bali eyo mumanye nti obulamu bwensi bwa ddala bulimu kya ddala entandikwa si ekomerero w'otandikidde si walina okukomekkerera wabula obulamu bukyeyongerayo ku speed we tulina otambulira kale nsigala nze siga omukyero no dependable news oba ku lifestyle media neri mugende musubscribinge ekintu kyongere okugejja nze siga omulishi mubeere mulungi mwera.